Oyo ex waffe oyo kati yantendera obubi bw'abasajja. Abasajja abakutendera bubi bya bwereere. O ono ex waffe. Nange nkugambye eki? Atoyina kyogamba naye ekirungi tebakulaba mu kamera. Kati kankunyumiza emboozi y'oyo omwana. Lumu tufubutuka emukono eyo nga tukoye, omukulu alina gwawadde emmotoka agivuge. Kuba bwe yabeeranga n'omukulu, ng'omukulu, "Oh, baby, biki biki," nga kaana kato Tuula kaali eri muwala. Kalabika bulungi ako Olaba akawala nga ako. alabika bulungi, Ye, ate nakati kalabika bamuzaddemu. bulungi. Alinayo omwana omu yekka. Babiri. Wafuna omwana owokubiri, nakoma okumanya omu. Eh, oyo omwana yatunyiiza nnyo. Eh? Netugaa nti sente zaffe zetumutaddemu zonna zonna. Yababba. Kati wuliriza. Yabawaayo omwana. Ah, simanyi naye omwana si waffe waffe. Bagamba balimba, ate nga nze gwe babuuza alimba. Kati munange, Ono talimba. Tufubutuke tuva eyo. Omusajja yalinanga ekizibu ng'aba akooye. Kati ng'atuvuga yeebase. Lumu yali atuyingizaako bypass nga tuva eyo mukono eyo ku Satellite Hotel. Satellite Beach. Kati tujja tutuuka ewaabo. Mumujjaka waabwe. Oyo twali tumugye waabwe, tumuzaayo, tugamba nti kati Katonda katusaasire wano. Zubeeda omuwala tumutuusiza kayingire ewaabwe, ono atuvuga atwongereyo bwongezi, omukulu yeebase. Omuwala oyo yagamba, "But if I want to talk to honey." Nengamba, Mukooye. Tuli olwo ku bwamayinja obunkeeke. N'azuukusa honey. Honey aboogeremu. "Honey, I want pocket money." Nfudde jjajja. We nategeera nti omuwala osobola omukola buli kimu, ate era nayagalayo pocket money. Zubeda, nkubuulira, n'agamba, "I want pocket money." Omukulu n'alyoka adda engulu. N'ajjayo pocket Awo ne money. tusooka tubeerawo, anti nga ye ebye tebiba direct. Ne banyumyawo. Mulaba. Obusungu butuluma. Amala Naye kati. Amala agisimbula, tugwa ku main wano. Bano baali babeera gundi. Wa? Ah, va Bugolo, biki ekiddako awo, awaddako awo? Gundi Kitintale. Kitintale area yaawo, Kitintale Luzira, if I'm not mistaken. Tugenze, tugudde ku main. Ababiri be twalirawo mu motoka, obusungu nga bubaluma, bakooye, ne bagamba ffe tuleke awo. Bo ne balinnya piki.